science na teknolojia. Eno ye personal assistant system ekoledwa omuyizi ku International University of East Africa John Galiwango ngakikoze okuyambako emirimu egisinga obungi waka n'okujjukiza ebyo byoba weerabidde okukola mu budde. How are you? I am doing great, Johnson, and how about you? I'm good. All lights off. All lights are off in your smart house. Kitchen light on. Kitchen light is on down. Bedroom light on. Bedroom light is on down. Security one on. Security one light is on down. Security one off. Security one light is off down. All lights off. Katonyiza jukozesa ngoyagala setting up programs zonakola tugeze oba weeks ebiri maaso assistant ajja kuba asobola okukujjukiza nga wasobola n'okukontrolinga ebiri ewaka tu yagala fumba kacyayi yayogera bwogezi komandi neteekako kyayi kati system nagikoze nga njagala ebeere nga eyanguya ebintu ewaka kimu okikozesa just ngaokozesa voice tutunuulira emitwalo nga 8 package esooka y'ennyumba enteni n'okweyongerayo waggulu. Science ne teknolojia.